mwenda abona libo tukwaniriza ku Terefayina nange esenso balaba Terefayina ne bwebera waka wange gonyaniriza nze kwaniriza kade kano basebo ne banyabo abatulaba era n'abatuliza ne baza Katonda omulungi ow'ekisolo olunaku luno mwasuze mutya nno mwebale emirimu gye mukola tubasaasira ebizibu bye muyitamu naye tubajukiza nti mu bulungi ne mu bubi Omukama Katonda waffe yatulera erinnya lye lyebazibwe. Twagala okwongera okubakulisa ennaku za Ssekukkulu naddala mu abaaziyiseemu obulungi ate era n'okubaagaliza omwaka 2019 ogw'okukola ennyo n'okugenda mu maaso. Tubebaza nti ku ssaawa eno muli wano ku BBS ate nze njagala kubeetondera olunaku lwa jjo nali mbatemezaako abamu nti tunaaba ffenna naye gyalobera Wanyindo okweggala ne gitulemesa naye njagala kubeebaza nnyo aba BBS okuba nti ate mutuwadde omukisa guno n'olunaku lwa leero tweyanza nnyo tweyanzeege Ssaabasajja Kabaka awangaale. Omwaka 2018 onalipo oguyiseemu okyanga gw'omuntu? Nze ng'omuntu omwaka gwonna ngumazeeko nga ndi mulwadde naye neebaza Katonda nti teguntutte. Mukyaliyo tegunnaggwako? Nja gumalako ate era ne bwe nfiira wano bwe ndi Nambooze munziika muguli. N'olwekyo tusuubira ate obulamu n'okufa buli ku kigambo kya lulimi lwa muntu Bayibuli bwegamba. N'olwekyo tukkiriza nti Mukama ajja kutukuuma omwaka guno tugumaleko. Bwewaawo bannaffe bangi bagenze wabaddewo nnyo obulwadde bwa kansa busa abantu bangi nnyo kimugunyu kansa ekirala tuziise nnyo abaana abawala abafuyiridde mu kuzaala ate si be bakyala bano ab'omukyalo naye abawala b'omu kibuga okola mu bbanka nkola mu gundi kola mu ki bangi nnyo bafiiridde mu kuzaala ate nga bafiira mu malwaliro g'olowooza nti nno ga bbeeyi. Naye nze ng'omuntu omwaka gunyigiriza ojjukira nti twamalako 2017 nga bantemudde nga omugongo bamaze okugulongoosa naye Mukama yali ampadde amaanyi nenziramu nenyimirira nenzirayo ne mu palamenti nenetaba ne mu kalulu ako akaali ak'ebyafaayo nga bakyusa constitution jjukira neŋŋenda nembaale mu musango okuwa obujulizi naye ne wajjawo obutemu obwatemula mwannyinaze Abiriga. Kakati ndowooza gavumenti mu kubulwa byebuulira abantu nega nti so no Nambooze mabegako eyo yagamba Abiriga nti munnange nno lwakuyita n'abasirikale naye toli seefu nga Uganda ntabangufu bwemu kuba mutiisatiisa. N'olwekyo kirabika ebigambo byebyo byebyawendula abantu nti nno bannange ne bw'oba n'abasirikale bakutta kakati ne bajja bamuta simanyi gwe nakumiramu ddala muliro kubanga mu kooti lwe tusembyeyo gendayo twasaba batubuulira ani awaaba ani oyo agamba nti nno ebigambo byange byamukumamu omuliro n'amala n'agenda atemula omuntu waffe. So ne bankwata ne banzija eno ewaffe mukono ne bantwala ne bantulugunya ne bammenya ate okugulu ne banziramu engeri gye bampisaamu n'okunvuga n'okuntulugunya ate n'emisumaali egyali gyensibiddwa mu mugongo ogumu ne guseeseetuka era ku mulundi guno Muzungu akiyita succeeding kwegamba ne basobola okumpanula ne banzissa ku ttaka omwaka gwonna era n'okunteeka mu katebe kano ak'abalema bwentyo bwe mmazeeko omwaka naye sinze nzekka bannabyabufuzi bannange tugamba nti gwe baakumala kati tuba twogedde bubi kisinziira ku leva ey'obuntu bantulugunya nnyo bantuusa awazibu naye ku lwa struggle tebannammaliriza kubanga newankubadde nga ndi wano mu katebe olutalo luwangulwa musaayi era abalwanyi tebanakuwalanga nnyo nga guyiise ku lw'olutalo kubanga ekyo kitegeeza nti muba mululwana. Amaanyi g'omukulembeze galinga nsawo ya sukaali
buli wagatoolako kuba Nambooze ligakendera ekyabantu kyabatamanyi nti omukulembeze bw'omulaba ng'akutte Betty Nambooze namukuba namumenya omugongo nakwata Zaake namukuba namumenya ensingo nakwata Bobi Wine namukwata namuwogola okugulu nakwata Kawooya namukuba kati simanyi na Kawooya kyaliko kyenjagala okugamba nti mutegeere nti omukulembeze buli wakozesa amaanyi kitegeeza agakozeseza oba ntegerekeka amaanyi galinga sukaali buli wogakozesa oba ogakozeseza nekitegeeza gaba gakugwa bwe kigenderere abakulembeze buli we bakola ebyambyone amaanyi gabagwamu kubanga amaanyi galinga nsawo ya sukaali buli wogatoolako n'ogakozesa gakendeera n'olwekyo nze essanyu lyange mu nnaku gyempiseemu ne bannange era kyenjagala obbagumye nti omukulembeze Museveni amaanyi gatukozesaako wali wagatoola gagenda gakendeera era essanyu lyaffe liri nti mu kutulugunyizibwa kuno tukendeezezza amaanyi g'omuntu afuukidde ddala n'akyemalira mu ggwanga era abantu bajja kulaba kyova olaba nti we tutuukidde ku nkomerero y'omwaka nga yakulembera ogamba mbu mujje tuteese Ona bwe tutunula olwaleero nga Nambooze ali ku miggo Francis Zaake ali ku miggo Kawooya bamusiba ebigonde muno mu mugongo n'abalala abali mu mbeera eyo kitegeeza ki eri gavumenti kitegeeza ki eri okuzanya ebyobufuzi mu Uganda kudda ovuganya gavumenti eri ab'oludda olwa gavumenti kabonero akalaga abantu nti tumaliridde okuwaayo kyonna ekyetaagisa okununula ensi yaffe ako kabonero ka commitment simanyi oluusi ogenda n'owulira abantu abagaa nti temunnakola kimala ebyo bye tuyiseemu okuba kati nze nga ntudde wano ku Luceya okuba nti Zaake ali waka ali eyapooca ke kabonero akalabika akalaga nti tumaliridde okuwaayo kyonna kyekyetaagisa ne bwe kuba kufuuka bajulizi kye bayita matters kulw'eggwanga lyaffe ako akabonero kalungi nnyo eri opposition nti mulinamu abantu abagamba nti ne bwe buba bulamu tubuwaayo lw'okununula eggwanga lyaffe ekyalibadde ekyensonyi ffe abakulembeze embeera eno obutavaayo kujja ŋŋanga olw'okuba nti nno tutidde okufa eri ekibiina ekiri mu buyinza kitegeeza kuggwa maanyi kubanga munnanga amaanyi gali bwe gati ow'amaanyi takozesa maanyi akozesa kye bayita soft power gavumenti buli woogirabanga ng'ejjeeyo eryanyi ng'omanya efuuse ennafu kyengambye kiri nti amaanyi gayo egakoze eki egakozeseza n'olwekyo si kwenyumiririza nti nno batusanyukira nnyo embeera eno gye tuyitamu naye njagala kugamba nti olutaliimu bantu beetegefu kuyiwa musaayi terubaamu lutalo lwamu n'olwekyo olutalo olulimu abalwanyi abagamba nti tujja kuwaayo kyonna ekyetaagisa ku lw'okununula ensi yaffe lwe lutalo omuntu yenna lwasaana okwegattako kubanga olutalo luba lwakuwangula ate laba nneeno mbabuuliramu omulwanyi omukugu General Patton musajja mu America yaduumira entalo nnyingi yagamba nti temutyanga ntalo kubanga olutalo ne bwe lubasinzigudde kabusa mufiiramu abantu 2 ku buli 100 olutalo olusinga obunene lufiiramu abantu 2 ku buli 100 n'olwekyo mwabatiitizi temutya okwegatta ku lutalo mwe 98 ku buli 100 abali wonna mukadde kano nga bw'ogamba nti muli mu struggle yawamu muli mu bibiina byabufuzi ebyenjawulo mulimu abadipya naye tukyetaaga ebibiina byobufuzi okubeera nga tuli mu kibitizi endabikira mu DPs endabikira mu FDCs endabikira mu GMA UPC oba tugende mu struggle yawamu etali mu kibiina ky'ebyabufuzi oba kala no ebibiina byobufuzi tebigaana struggle yawamu mu butuufu bigiyamba n'okugiyamba kubanga buli omu ajja n'akuŋŋaanya abantu be n'abaleeta ku lutalo buli olutalo olulungi lubeera ne bakamanda ab'enjawulo n'ebibinja olwo lwe bayita olutalo nti tosobola gamba mbuno olutalo ne bwe libajja erimu nga ligenze ku lutalo terirwanira mu kibinja kimu bagamba waliwo ekyomubbanga ne wabaawo n'ekyokuttaka waliwo ekyoku mazzi ne wabaawo n'ekikesi ebikwekweto bibeera mu bibinja byanjawulo okuba nti tuli mu bibiina byaffe ebyobufuzi ebyenjawulo naye nga tulwana olutalo lwerumu bwe bugagga bwa struggle eno ekibulamu kimu nti tuwuliziganyiza tutya tukwasaganyiza tutya okulwana kubanga ffenna tulwana tuzza sayidi emu so kakati kyetwetaaga era ab'oludda
luno okanduyita naluvuganya tetukyalina nakyetuvuganya fe abali ku ludda olulwanirira okununula eggwanga twakkiriziganyiza nti amaanyi gaffe gonna n'okutegeera omwaka guno ogutandika tugenda kugassa mu kye bayita coordinating the struggle. Tetufaayo kibinja kimu olwanira. Osobola okuba ng'ogenda kulwanira mu information eya Mugisa Muntu. Yes. Osobola okuba ng'ogenda kulwanira mu Democratic Party. Osobola okuba ng'ogenda kulwanira mu kikwekweto kya People's Government. Osobola okuba ng'ogenda kulwanira mu kikwekweto kya People Power. As long as we are pushing in the same direction. Fenna bwe tuba nga tumanyi nti esaidi eri omulabe gye twolekeza ne tuva mu mbeera ey'ogamba nti kakati ate information ennaku zino eyolekeza FDC ekyo kye tugenda okukola okujjawo nti well mwe muli ba information tubawa ekitiibwa mwebale kubanga mukkiriza nti twetaaga okwenunula bano ba FDC nabo tubawa ekitiibwa bano ba DP nabo tubawa ekitiibwa bano ba People Power abavubuka bagamba nti okutwala olutalo lwaffe obulungi mu maaso ffe twagala wano Bobi Wine nga yatukomandinga tubawa ekitiibwa naye tugamba nti emmundu season ezokukola Museveni z'amaanyi naye amaanyi gaffe n'okutegeera ffenna tugolekeze mulabe n'olwekyo kati ffe tulaba ekibulamu mu struggle eno kyekyo kyokka ekibadde kikyabulamu to coordinate our actions. Ekirala twogedde nnyo omwaka 2019 nze ngenda okubanga njogera kubanga kati nze gwe balonze okukola ogwo omulimu twogedde nnyo kati nze njijja kujjanga kwogera kubabuulira bifeeno waffe era ngenda kubeera n'empuliziganya n'aboogezi b'ebibiina ab'enjawulo era tugenda mu retreat nabo omwogezi wa kino omwogezi wa DP omwogezi wa FDC omwogezi wa information omwogezi wa UPC omwogezi wa Jema bonna nga gwabakulira si kubakulira no bino ebintu mu lutalo tebakugaba bitiibwa banga kyengezaako kulaga mu lutalo tebagaba bitiibwa kukwanaganya. Yes, nga bwogambye nti kati twagala tugambe nti fe aboogezi mutulekere okwogera mwabalala tubeetaaga wali ku battlefield olutalo lugende mu maaso omulabe tumumanyi kyetwagala tukimanyi kununula ggwanga obuyinza tubuddize bannayuganda tukole ebintu ebyamagezi bibino. One, kuba kakati olwaleero tetulina na ggwanga lyakuwa mukulembeze twagala tusooke tweddize eggwanga lyaffe tulonde abakulembeze mu electoral commission ey'amazima n'obwenkanya tuddemu tutereeze ssemateeka waffe mukyo twagala tuddamu tulinegotiate Uganda nga project. Uganda eno ng'eggwanga linaabuuse nnyo abantu bazzeeyo abakalamoja beerabanga bakalamoja abanyankole beeraba banyankole abasoga beeraba basoga fe abaganda naffe tutandise okugamba nti ye bannange kyennyo mulimu abalinga nange abatuuse n'okugamba nti oba temutuwa na federal lwaki oba tetubaawukanako mu Uganda yammwe eyawamu kakati twagala kuddamu kuteesaganya nga bannansi ku kubaawo kwa Uganda ng'eggwanga n'olwekyo mukama wange ebigambo by'okwogera tubyogedde kati bikola ate okwogera tekubadde kubi kubanga tubadde tuli mu kubuulira kigambo abantu bonna bakikkirize bakikkiriza nti gavumenti esaana eveeko ya Mwami Museveni tweddize eggwanga lyaffe nga bannansi kati kebakkiriza nga 31 saawa 6 ogw'ekiro tusaba buli muntu ofulume mu lujjalwo ng'akabonero akalaga nti nno omwaka gwa bikolwa oba olina firimbi oba olina kitaasa oba olina ŋŋoma oba ogenda kukuba nduulu buli omu wooli tuteekwa tukuba enduulu tuteekwa tukole eddoboozi Mwami Museveni gy'ali mu State House akitegeere nti time is over obudde bwe buwedde. Otandise okutiisatiisa naye nga tugenda wali wagambye ku struggle kutiisatiisa erina okubeerako omuntu akulembera wali ompuliddeko mu bantu abatiisatiisa Betty Damboze mukazi wa kigambo ki bwakyogera akikola nkugambye nze mwogezi w'oludda luno olugenda si luvuganya
oludda lw'abannayuganda balwanirira okweddiza obuyinza bwabwe obuyinza bubeere bw'abantu okugambye nze ngenda okwogera ebigambo ebisinga bannayuganda abalala abali mu lutalo nga bo bakola ebikolwa tugenda kutandika ku ssaawa 6 ogw'ekiro tugiyise Great Survivors Night ekiro ky'abaakaawonawo nga 31 essaawa 6 ogw'ekiro twagala buli muntu waali gwe tova mu lujjaalu naye fuluma leero fulumako mu lujjaalu okuba enduulu okuba ebitaasa ebirala mubimanyi tujja bibabuulira mu ngeri yaffe naye saagala byogerera wano ku terefayina ya Ssaabasajja onaba nga tuyingira 2019 nga bwagambye struggle neyina okubeerako n'akulembera naye nga bwagambye nti abantu babasaba bagamba muleke nti abantu bali mu bikwekweto era buli kikwekweto tewaliwo kikwekweto kitaliiko mukulembeze abantu babasaba babagamba nti muleke Bobi Wine kaze ne people power abantu bagikiriza bajaniriza mumuleke akulemberemu mumuwe support mumuwagire mutambule naye mujje kubanga muvubuka ali strategic alina ebirowoozo ebirungi ate nga ne majority bavubuka kati ani agaanye kubanga okukulembera struggle bagambye nti kulya bwa kabaka nti bakutwala enaggalabi ne bakutikira ng'okukulembera struggle olowooza bwa president nti bakutwala ekkololo n'olayira okulembera struggle bikolwa kino ekintu kyabuzira era Bobi Wine akulembedde ekikwekweto kyakulembedde buli muntu akiraba nze saagala nakunziza mu ebyo kubanga totusobola kuddira mulwanyi ali ku saidi yange ali noga nti lwaki simuwagira for example ekimu ku bintu byakubiriza bannayuganda kufuna ndagamuntu nze gwogamba atamuwagira sirina ndagamuntu kyogamba nange era kyeŋŋamba abantu nti olutalo luno tujja kuluwangula leero oba enkya oba ku Lwasatu mu olumu ekiro tusobola okuluwangula olidde lusobola n'okututwala ne lututuusa mu biseera by'akalulu era singa lututwala ne tutuuka 2021 ekyamazima okulonda ne kubaayo kubanga nabyo bikyali mu lusuubo era tujja kuyingira akalulu naye nga tetuyingidde kalulu mwami bya Mukama atulondese tugenda kayingira akalulu ako ku demonstrating people's power ku demonstrating amaanyi g'abantu n'olwekyo omuganda agamba akasolo tekannafa nti omukira gwa jjembe wali olabyewo abavubi abagabanira ebyennyanja mu lyato ku nnyanja abantu abatandika okugamba nti kakati bannange tutandike bwe tuli wangula namboozi ali ba RDC gundi ali ba minisita be baagala otulemesa olutalo ku ssaawa eno tewali ggwanga lyakukulembera baali tunyagaku olutalo lwe tuliko lwakweddiza nsi yaffe abalwanyi bali mu bibinja ebyenjawulo ekyetaagisa kati kwe kugamba abalwanyi nti bw'oba mu kibinja ky'omu bbanga ate lema kulaba abali mu kibinja kya wansi infantry wekampinza ate okubaawa okubaawa obbomu gwe tulumba wuuli eri n'olwekyo luno olutalo ssebo teruli wakati w'abannabyabufuzi abakadde n'abapya ku ludda lw'opposition luli wakati w'abannayuganda abanyigirizibwa ne mwami Museveni n'ekibinja kye era mbasaba mu ab'amawulire mbasaba nga mbeegayirira kubanga nammwe mulina okuwaayo omutemwa eri okununulibwa kw'eggwanga lino mulekeraawo okuteekawo embeera nti waliwo olutalo wakati waffe abaabisookamu nze buli lunaku okumala natandika okwetaba mu lutalo luno olw'okununula Uganda nga nze nkoye mwami Museveni yawamba ndi wa myaka 16 okuva nga ndi wa myaka 20 mpakanya ebigenda mu maaso maze emyaka 29 nga buli nnaku ŋŋenda mu kkubo ŋŋamba abantu mutwegatteko kakati ate nakuwala ntya nga waliwo abatwegasseeko ne ŋŋamba kakati numiddwa nnyo waliwo ow'amaanyi eyatwegasseeko okwo kutufuula banafu okwo kutufuula babuyabuya tetuli banafu nnyo okutuuka awo kyetulwanira tukimanyi gwewotuuka okugamba nti no bakumenya omugongo totidde nze lumu bantwala ne bampamba ku bino ebya Mmengo ne bamazeeyo wiiki ne baŋŋamba bw'okkiriza tukutwala kati mu State House olabe pulezidenti
ogende bakutwala ebweru okusoma bajja kugobereza famire yo ogenda ko mawungo olina masters bana Uganda beerabize nga babyerabira dda oba bwogana tugenda kukutta omusajja yangamba nejjukira mulungi bwe walesayonka omanye nti no kabaka ye n'abalangira bali mu lubiri batudde banywa caayi ne mugamba ogambye otya ti kabaka ali mu lubiri anywa caayi eryo lyessanyu lyange munzite singa oŋŋambye nti mulye n'omuntu lugunya naye Ssaabasajja ate ne mu lubiri naye taliiyo ekyo kyalibadde kimumalamu amaanyi naye bw'ogamba nti gyali mu lubiri atudde eryo lyessanyu lyange n'olwekyo amaanyi gange gonna obulamu bwange bwonna emyaka gyange gyonna egy'obuvubuka njitadde mu struggle okuyita Bannayuganda batwegatteko bw'olaba ekibinja ky'abantu bano abazze ne Honorable Kyagulanyi batuyambye luli abayimbi babadde bayimba nnyimba za mukwano munange oli jjadde wange munange ensula ya kulowooza munange simanyi biki naye ng'ate ensi yonna abayimbi mu nsi zonna ezibaddemu okulwanirira eddembe bakola omulimu muki munene nnyo mu kununulibwa laba ekyali South Africa awo buli muyimbi yayingira mu struggle kyova olaba nti President Museveni abatidde nannyo ne batuuka oteekawo amateeka simanyi bw'obanga onootegeka ekivulu obeera ne sinipa doga obeera ne ambulance obeera ne drone obeera n'eki kubanga balabye ekibinja kizze kiyogera mu lulimi lwangu abantu baba bazina naye nga bwe bafuna amawulire g'okwenunula banyiivu nnyo kati ate n'ogamba nti mwami Museveni atidde olw'okujja kw'ekibinja ekyo ate nange nambooza ayagala omujjako ntidde omuntu 2019 nga bwagambye nti twamwagala kubeera wamu Bannayuganda baagala okulaba press conference eyitiddwa nga Honorable Nambooza atudde wano Dr. Besigye atudde wano Honorable Kyagulanyi atudde wano General Mugisha Muntu atudde wano naye batudda mu kino nga bwe kiri olwaleero bajja kugiraba nti Dr. Besigye ali e Katonga bassebo ne bannyabo ono kyayogeddeke kyekitwa kitone nnyo ekyo mujja kiraba bwe muba nga mwagala just bubonero butono obulaga enneeme ennene etalabika ekyo bajja kiraba tukyagala mu bikolwa ekyo kitono nnyo wagenda kubaawo mu myezi nga teginnasukka 6 ku mwaka guno wajja kubaawo olukiiko tabamiruka namutayiika gwe giyite dialogue most probably tejja na kutuula wano mu Uganda we tugenda okgenda ffenna abakulembeze ba delegates b'ebisinde ebyenjawulo tuteese okukolaganira awamu kwe twagala tukutambuze tutya tugenda buli omu kukolera wuwe naye nga tugatta strategy tugenda kukola maaja tutulawo tugambe nti olwaleero DP UPC FDC People Power ani gundi ani bivuddewo kati ekintu kyaffe bakiyita gundi ekyo tugenda kukola electoral alliance tugenda kwegattanga mbya bululu era awo tunalonda tutya ba candidates ebyo byonna tugenda kubituukako ate njagala nkubulye mark my words nze Nambooza soogera bigambo bya kusamasama lwaki Honorable mulowooza era kyova olaba kati nti waliwo olutalo lw'amaanyi mu bantu ababe tutambula nabo mulimu abawagizi baffe naye mulimu n'abawazi abawazi bakolera mulabe bo buli we tugenda ne tutabuka ne twevuma ne tuyombagana baba bakola ajje eno n'agamba DP oye oba People Power oye naye bw'amala ebigambo byayogera nga byakututabangula kakati abo twabategedde kubanga tosobola gamba nti omwaka guli tubadde n'ekintu ekitulemeredde nti naye n'ogunajja era kigenda kutulema kubanga kati olwo emitwe tuba twetikka gyaki Honorable gambe muyinza n'okutuula emitala w'amayanja lwaki bannabyabufuzi ba wano mulina endowooza nti omuntu alina okugonjoola ensonga za Uganda alina kubeerawo ebbali otunulamu iPod yakulirwamu baddaaki ekigendo tutwaza bw'otuwulira National Dialogue erimu Baswedi lwaki temukozesa Bannayuganda ekigendo tutuza ebweru w'amayanja tulinayo abalwanyi ba Uganda nga bali best mu nsi z'ebweru nga wano tebasobola kujjawo olwa gavumenti eri mu buyinza ate nga bakulu nnyo mu nsonga eno ekirala omuganda agamba twekisiza akira tunamma waliwo okujja wano mugambe nti olukiiko lwaffe lwakuba busaabala ne bajja ne babasalako omumanyi omukulu takulira mpya bbiri tusobola n'okubeera wali Kenya in fact tuli mugamba tunatuula Kenya oba South Africa oba London oba America
twagala kusalawo mangu era tujja kikola. So twagala tubeere nga tuteesa Mwami Museveni watalina buyinza alikwata ffe abamu abalidda nti mwabaddeyo ne mwogera bwe muti gwe Nambooze nkusibye era ne bannange balimanya Nambooze addayo we bamusiba tewali buzibu. Kubanga waliwo kufa abamu abalwanira ku front line ne wabaawo n'abatalwanira ku front line. Teriyo lutalo lulibeerawo nga bannansi tebalina kikwekweto kikolera mu mawanga g'ebweru. Era njagala nkubuulira tunuulira nnyo amawanga aganunuddwa. Agasinga ganunuddwa abantu bali mu diaspora. Abantu bali mu nsi z'ebweru. Kubanga eyo amaanyi ganakyemalira tegatuukayo mu ngeri y'emu nga bwe gakutuukako wano. Tibannange mbayita mujje tujja tula mu kolinotere mukono nga bagamba Mwami Kasozi nti kale batuuzeewo olabe. Olidde? Bannange mujje tujja kutuula mu hoteri gindi wali Emmengo Bulange oba tunaatuula era bajja kujja batusaleko. N'olwekyo twagala tubeere mu kifo wano nga bannayuganda bonna basaasaanidde ensi eno basobola okujja ne beetabamu. Mwami Museveni watalina buyinza kujja kutulabangula lukiiko lwaffe. Wano twatuuzanga olukiiko lwa Buganda Tabamiruka. Olukiiko olwo lwali luyambye nnyo Buganda nga lutuula wali Kotera Africana. Lumu twali tulufuluma ne bakwata nze ne bakwata Oweekitiibwa Sseggona ne bakwata Oweekitiibwa Katikkiro waffe Mayiga ne batutulugunya ne bajja mu lukiiko olwo ne balwoverunninga. Naye wano bwe tunaaba tugenda mu lukiiko luno ne bagamba buli kikwekweto kironda abantu bekyesiga 5. Kati tewaliwo mbeera nti ate onooba ofuluma ne wabaawo be bapanze ne beefuula ababanja Bobi Wine oba abalina kye bavunaana Nambooze oba abalina kye bavunaana Besigye n'obasanga wali muveewo biki olukiiko lw'opposition lwayabise ababadde abavubuka babalumbye babakubiremu. Ebyo tebijja kubaawo. Omulundi guli twayigira ku nsobi yaffe twatandika ekintu kya TDA nga bugenze. Omulundi guno tugenda tandika mangu. Kasooka tugende mu kuwumulako tukyagenda maaso ne Honorable Betty Nambooze Bakireke nga tukuba toki mu mwaka 2017 ate n'ebisuubirwa okubeerawo mu mwaka 2019. Moyisi Mukibi Omugave kasooka kikomewo ko gy'oli eyo ate Honorable tuneyongera ku mikono yoko naye nga tuvudde mu kuwumulamu. Mukibi Omugave tukyagenda maaso ne Honorable Betty Nambooze Bakireke nga tusinzidde kyagwe mukono okuwaya mukono ye omwaka 2018 nga bwe gutambudde ate nebyasuubira mu mwaka omujja ogwa 2019. Honorable omwaka guno 2018 bingi ebibaddemu. Mubaddemu okusinziirako nga tutunuulira reports ez'enjawulo ndala eziri ku international level. Okutulugunya abantu kubadde kungi tokya. Okulinyirira eddembe ly'obuntu muli n'eddembe ly'abanamawulire naffe omwaka guno tegutuberedde mwangu. Oba oliawo n'embeera z'abantu oba oliawo zitambudde bwe zito naye oli mubaka wa parliament. Bw'otunuulira parliament nga bw'etambudde mu mwaka 2018 tobaddeemu nnyo naye obadde ogoberera. Bwe twali tutunuulira ensala y'omusango gwa togikwatako gwali Embaale. Abalamuzi naddala omulamuzi Justice Kakulu yalaga nti omutindo gw'ababaka gwa kibogwe naddala nga basalawo ku nsonga ezimu. Era byavaamu byalaga nti oba oliawo ababaka ba parliament ebitundu nga 85 ku 100 temusobola kwetegereza bulungi biki bigenda mu maaso mu parliament. Era mu mwaka guno mwennyini omukulembeze eggwanga mwe yasinziira n'agamba nti wadde mulonda omubaka nga tasobola kulonda kwogera na kuteesa kasita bamukonako n'awanika omukono n'asimuka. So omutindo gwa parliament ogulabe otya mu mwaka guno? Parliament ndabirwamu ya society. Gwe bw'oba oyagala okumanya abantu b'emukono kye bali totawaana gwe tunuulira Nambooze. Bw'ogamba nti nno ababaka ba parliament omutindo gwa kibogwe abo be bannayuganda bwe bati kutufaanana nga eggwanga. Kubanga bano balonzi abantu bano be bantu b'emwalonda. Ffe tetutunuulira mubaka wa parliament kikula kye oba byasobola okukola. Tutunuulira ekitiibwa kyabo abamusindika. Teriyo mubaka mubuyabuya kutuuka ku level tasobola kwogera bintu by'abantu. N'olwekyo embeera abantu bwe bawusindika omubaka wa parliament ffe tumulaba mu kitiibwa ky'abali abaamutuma.
kakusalemu ekirimi kati ninyaawo bwe mba kootinze omubaka Honorable Muwanga Kivumbi Honorable Muwanga Kivumbi gye buvuddeko alina omubaka gwe yawanyisiganya naye anti tojja kwogera Kivumbi ate gwe yawanyisiganya naye namugamba nti ati ogambye tubalabira mu kifaananyi ky'abalonzi bw'oba oyagala twogereko omuntu ojja mwogera erinnya bw'oba togenda kwogera linnya tujja kubireka mubaka kigwe gw'oyagala jerega nnyo nesinga mumanya abantu betutula nabo mu parliament bemutendereza ebituli bye mutulabamu fate olusi tubalabamu nebibasinga osobola okujerega omuntu eyagenda nasoma omusomo gwe Makerere nagumala namala nakomawo nawandiika emizannyo nawandiika ennyimba nakola ku radio nze lumu nagamba abantu nti tunuulira amakampuni agawa Honorable Katolu Bwama obulangu okubeera kitunzi waago ogambe Centenary Bank abaliyo banafu nnyo mu kutegeera abamukozesa n'ayita abantu ne bagenda mu Centenary Bank ababaka mubawe ku kitiibwa obukulembeze buwangalira ku kitiibwa mumanyi nnyo mulina nnyo omuze ogulengeza abantu bamu Honorable Katolu Bwama mumujerega yagende Makerere n'asoma diploma mu music art and drama obuyigirize bwe bumu ne Honorable Kyagulanyi Center mu bwalina mulidde kyogamba nti no naye munafu ababaka mu bategere Katolu Bwama talina kyakoze kye mwamulonda takola ebyo byakola era bwe mwamulonderanga byakola munakatemba tudde ku parliament n'olwekyo ssebo ebyo eby'abantu abagala okulengeza ababaka ba parliament bagambe nti bakibogwe baki mumanye nti bavuma mmwe abalonzi byali bigambo bya mubaka bavuma mu abalonzi gambye nti ababaka tunyiga nange olusi nyiga nenjogera ebigambo ebyobusungu nawe wuwo nyiga nawe mama we yali agambye kola bono omwana agira ekitwe naye nga mbutuufu oli musajja mulungi n'olwekyo ebigambo abantu bye bayogedde omanyi mu parliament wali kabaka yisanyo kabirowoozo omuntu bwajja alina kye yeetisse ekyamanyi ng'akikiririzaamu n'alaba munne ng'akikubamu ebituli kuba ate parliament bw'ebeera asobola okwogera mu bunyivu ebintu bingi n'olwekyo mbadde mbasaba naddala mu abantu Bassaabasajja Kabaka mulekeraawo okulengeza ababaka ba parliament beebo be mwalonda olwaleero kkiriza obagaana Honorable Katolu Bwama Honorable Namboze Honorable Kasibante Honorable Sentamu Honorable Munyagwa abo be babaka baffe mu parliament era abo be basituka ne bakiikirira ekitundu kyaffe ku ssaawa eno bwe mubanga munaabakyusaamu mujja bakyusa naye kati gino emyaka 5 be baliwo mulina kubawagira na kubayamba bakole obuvunaanyizibwa bwabwe naye omanyi kati wano neyaguze ka smartphone akakyayina eggulu agenda na posting ebintu naye mu luzungu no era lolufu ngavuma omubaka wa olwakadde katukoleko ku nsonga eno kati nze ng'omwogezi w'oludda oluvuganya nja kudifendinga nnyo ababaka baffe kubanga mmanyi nti obuweereza obulungi buva mu kuweebwa kitiibwa bwe tubalaba tubalabira mu kifaananyi ky'abalonzi era gwe bw'oba ojerega omubaka yenna abantu abamulonda bategere nti bo booliko bovuma onali bakaddako akasembeyo nga tumaliriza parliament amaanyi gayo n'obuyinza bwayo tubulabira wange evaayo neyisa ekintu olwaleero ate enkya gavumenti oba poliisi nekizesaamu olugaali parliament gye buvuddeko yayisa negamba nti Honorable Robert Kyagulanyi Munnayuganda ng'omuntu omulala akkirizibwa okukola omulimu gw'obuyimbi nga ne balooya bye bakola n'abalala bye bakola naye twalabye ku Boxing Day naye twogerera kati okugenda okutimba emukono nti agenda kuyimba ku Colin Hotel takisobola so bwe kitunuulira mu buyinza bwa parliament n'ekirala era konjagala ngatteeko nga tumaliriza kiki ekiyinza okwolekera emirimu gye lwaki batagetinze nnyo emirimu gye ng'omuntu ekyamazima ekituufu parliament tewa biragiro resolution za parliament kuba kuwa magezi
naye mu administrative law bagamba an advice from a superior is a directive. Omuntu akusinga ekitiibwa oba ekitongole ekirina obuyinza obusinga obubu bwe kikuwa amagezi gaba gafuuse ekiragiro. Ekyo kiri mu administrative law, mateeka agafuga obukulembeze. Olwaleero wali badde obuuza nti parliament ne police ani asinga munne ekitiibwa n'obuyinza ng'ekitongole. Mu ggwanga ettuufu parliament yali badde yesinga obuyinza, n'olwekyo police bwe tuyisa resolution erina okugitwalanga directive. Naye munnange kyenagambye nti eggwanga baali wamba nti tokyasobola gamba nti empagi ziri ssatu nti executive, legislature ne judiciary. Executive mwami Museveni yagiwamba n'agikozesa n'okuwambiramu obuyinza bwa parliament n'obwekitongole ekiki ekiramuzi nti ebiteeso parliament bwe biyisa oluusi bagenda ne babiyisaamu olugaayu ne babiyisaamu amaaso. Naye era ekyo kyekigaana era saagala kimalemu mwanyinaze Kyagulanyi Maanyi nti kyagenze ku likodi nti poliisi yaziimudde amagezi agagiweereddwa parliament. Ebinaddirira tujja kubyogerako nga tuzzeeyo mu parliament. Naye nze mbadde ngamba nti si kya buvunaanyizibwa debate eno okugamba nti twogere ku show ya Bobi Wine ey'ebusaabala. Nze mbadde ngamba nti ekyaguddewo kituyambe twogere ku gavumenti eno engeri gy'ekotoggera buli muntu yenna atakkiriziganya nayo mu byenfuna. Kankuwa ekyokulabirako. Nange wano sirina bizinesi gye nsobola kukola ne batagiteekako ne batagirwanyisa wadde mwami wange. Okirabye kyekyagudde ku Honorable Bobi Wine ate ebirala bingi bikyamugwako in that direction. Walaba ebyagwa ku Kiggundu. Abantu bonna be tuli nabo mu opposition kankubuulire buli mulwanirizi wa ddembe mu Uganda ng'ali mu lutalo luno alina story ey'ennaku emutuusiddwako gavumenti eno gy'asobola okunnyonnyola. N'olwekyo buli bantu bonna abajja okutwegattako bamanye nti luno tuli ku lutalo. Mwami Museveni naye tajja kutuleka tuyineeyine era ajja kutulwanisa bwatu naye tulina kulemerako. Kati olwaleero ebyo ebiragiro bye baleeta nga bagenderera kulemesa muntu omu kugambye nti gavumenti yonna eyabamusibira mu ggwa etya nnyo ebikwekweto by'abayimbi kasita beegatta ku bibinja ebirwanyizi b'eddembe era ebalwanyisa. Kyetwagala okugamba bannayuganda nti gwe otaddemu ki mu lutalo luno? Bwe baggala ekivulu ky'omuyimbi ali ku ludda olulwanirira eggwanga gwe n'okumba n'ossaamu empale n'ogenda ku kiri kye bakkiriza, mesegi ki gy'oleeta? Kubanga bassebo ne bannyabo tetujja kubalwanirira nga mwe muzinze emikono nga mulowooza nti ffe tuli bakyakinooliso oba barambo nti waliwo omusajja ajja kuba bw'omu alwana olutalo luno ajja abanunule nga mwe muli eyo mwambadde empale ennyimpi ku lw'omukaaga musiiba ku biiki nti ffe banambooze batukube batumenye emigongo era luliba olwo ne tukwakkula obuyinza ne tujja ne tubanunula. Buli muntu alina okwetabamu wano we tugenda. Gavumenti poliisi bwegaana ekivvulu ebusaabala mmwe mukola mutya? Bannange era kale Bobi Wine ate oba yalikoze bw'ati ate oba yalikoze bw'ati ng'obalaba bagenda babikola ki? Babisiimiikiriza. N'olwekyo bannayuganda twagala mumanyi nti luno olutalo ffenna tulina okulwetabamu. Era nze njagala kugamba abayimbi nti oba oli awo n'ebya ssente bituuse okutuvaako. Omuntu olikodinga ennyimba abantu bazitambuze baziwulirize mu maka gaabwe eyo nalyo lubeere lutalo tuyimbire bwerere mu bisaawe batukwate batusibe batukube ebyo tulina okubiyitamu ku lw'obulungi bwaki. Fenza nnyo olwakadde mu dakiika emu ab'emikono bagaliza omwaka tugende dakiika emu yokka. Tewaliwo kintu kigenda kubaawo ku lwa mukaaga ku lwa 31 ekiro. Ebintu bigenda sigala nga bitambula kyekimu. Enjawulo y'omwaka eri mu ggwe by'onoosalawo okukola mu nnaku 365 eziddirira.
kyekijja okuleeta omwaka okubanga mupya obanga mukadde. N'olwekyo abantu b'emukono mbasaba nga tumalako ennaku 36 zino mu 5 zino ze tuyiseemu mukole commitments empya muteekewo okwewaayo okujja. Katonda atuleseewo kutereeza byasigalira. Katonda atuwaddeyo omukisa ogw'enjawulo ogw'ennaku 365 okukola ebitwala eggwanga lyaffe maaso, amaka gaffe maaso, n'abantu be tubeera nabo abali emabega. N'olwekyo njagala kubaagaliza ennaku 365 eziddako nga zakola nnyo nagenda maaso. Mbasaba ku Lwasatu ekiro ssaawa 6 ffenna tufulume mayumba gaffe tukole nga bwe tuteesezza. Bassebo ne bannyabo wateekwa okubaawo eddoboozi eriva eruuyi n'eruuyi mu Uganda okulaga abantu nti nno abo abawonyeewo abasima tusofiira mu bubenje, abasima tusofiira malwaliro etali ddagala, abasima tuse bakifeesi, abasima tusaba obutayimbwa nti weetuli nnyo abasima tuse gavumenti eno yabamusibira mu bbwa era nti tumaliridde omwaka 2019 ogufuula omwaka ogw'ebikolwa. Twogera katono naye nga tukola by'amaanyi. Honorable toyanziza nnyo Honorable Betty Namboze Bakireke nga twendowooza ye mwaka 2018 nga begutambudde ate ne byasuubira okulaba mwaka 2019 ndowooza gwe abadde agobera pulogulaamu eno olina kyofunyeemu era kyoyizeemu ku mubaka Betty Namboze Bakireke. Zero Robert Neswe Kayongo ateeka akuddizeemu oli simu kibi mu gavumenti.